Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyempasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku lwero nze nammwe abaana abawala naddala mu abavubuka ng'ovubuka omuwala oba omulenzi njagadde nkubulye ku ddagano ligenda kuba likuyambako naddala gwavaamu akasu akatali kalungi naddala mu bifo ebyo ebyenjawulo mu nkwawo omwo ebiseera ebisinga kavubuka atera obbasumbuwa n'olwekyo beera ng'otunuulira eddagala lino naye oba tonnaba kkafuna naye ng'oyingidde emyaka egyo 12, 13, 14 beera ng'onaba ku ddagala lino lijja kuba likuyambako n'olwekyo tunuulira eddagala lino tugenda difumbako nkusaba ofuna olunyereketo oba ke tuyita akambula funa akambula kateeke mu sefuliya nkusaba ofune akalaaza ke tuyita akalaaza n'akalaaza kafune nako kateeke mu sefuliya omwo ofune n'essaaniiko lyeryo ezibeera endagala singa zifumbako awo liba lifuuse essaaniiko kati funa ku essaaniiko eryo bulungi nnyo nayo liteeke mu ddagala omwo teeka mu sefuliya ligatte wamu teeka mu sefuliya teekamu amazzi teeka ku kyoto tokosa bireke bitokotere ddala kati bibeera bitokose biteeke wansi bibeere nga biwola bisigalemu kibuguma beera nga onaaba mu bifo ebyo ebyenjawulo kugeza nga mu nkwawo omwo beera ng'onaaba eddagala eryo lijja kuyamba okugobako akaswako akatali kalungi olunyereketo wamu n'akalaaza wamu n'ebisaaniiko ebyo singa obeera obitokosereza wamu wegana obifumbira wamu n'obeera ng'onaaba ku ddagala eryo okusingira ddala bikwate obeere nga weenyigaanyiga mu nkwawo omwo beera ng'okikola ng'okiddiŋŋana akasu kagenda kuvaako bulungi nnyo olunaku osobola okunaaba emirundi 2 kijja kuba kikuyambako n'olwekyo ng'omwana omuwala oba omwana omulenzi mu abavubuka ng'otawanyizibwa akasuwa kakatali kalungi kwesa ku ddagala eryo ligenda kuyamba akasu kagenda kuvaako kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 077783734 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba